Ab'emikwano Mukama waffe yebazibwe. Mukama mulungi era Mukama mwesigwa, atuwadde olunaku olw'essande olulungi, newankubadde nga enkuba etonnya, weather si nyangu, naye Mukama asigala mwesigwa era yatonyesa enkuba ate yayakisa omusana. Tumwebaza era tumwebaliza ddala emirembe gyonna. Yebala atuwadde obulamu, yebala atuwadde obukuumi. Njagala kwebaza Mukama ku lw'obulamu bwo. Njagala kwebaza Mukama ku lwa ffenna, ku lw'obulamu bwaffe ffenna. Mukama abampeera omukisa era abanjagalire. Mukama mulungi. Eggulo nnaku lw'eggulo olw'essatade twawereddwa omukisa. Aba Star TV baatusabye pulogulaamu era ne ndikoodinga pulogulaamu. Ne tulikoodinga pulogulaamu era ng'ekwata gana ku lulimi, kubanga mbadde simanyi nti nabo batuwuliriza aba Star TV. Abaana bazze ne balikodinga programu era olwaleero ebaddeko okuva ku ssaawa 6 paka ssaawa 7 ku Star TV ebaddeko. Ne linki nayo kweri, ne simanyi ngeri ki gye nsobola gikuweereza gwe atagirabye, naye nga nze ngirabye, nsose giraba ne ndyoka nzija ate ne nzija wano ku live. Mukama abampeera omukisa, n'aba Star TV tubasabira omukisa, beeyongere okuba nti batuwuliriza, kubanga baawuliriza tumaze weeks 2 nga tugabana guno omutwe ogw'olulimi, nga tuyiga nti tuyina okukozesa obulungi olulimi lwaffe okusobola okwatula ebigambo ebirungi. Era nabo ne babeera nga bakwatiddwako, ne bagamba naffe pulogulaamu eyo tugyetaaga, kubanga mu lockdown bangambye nti mu lockdown eno abantu bangi bwatula ebigambo ebizibu, bavuma abaana ebigambo ebizibu, boogera ebigambo nga byakulemererwa, kubanga balaba embeera nti ebeetoolodde. Naye bassebo ne bannyabo mbadde mbagamba nti tulemenga kwatula okusinziira ku mbeera etwetoolodde, twatulenga okukkiriza, kubanga Katonda omunene eyatutonda teyatutonda kulemererwa, yatutonda ffe tuwangule. Kati tulina okwatula okusinziira ku Katonda waffe yatusindika ku nsi kuno. Tetulina kwatula kusinziira ku ki? Tetulina kwatula nga tusinziira ku mbeera yaffe etwetoolodde. Kati era babadde bangamba nti mu lockdown abantu abazadde bangi bavuma abaana ebigambo ebinene, bayogera ebigambo eby'okulemererwa, boogera ebigambo ebizibu. Kati olwaleero nawe njagala nkugambe nti toyatula bigambo bizibu kubanga lockdown. Toyatula bigambo bizibu kubanga bakugobye ku mulimu. Toyatulanga bigambo bizibu kubanga enjala ekuluma. Toyatulanga bigambo byakulemererwa kubanga oba waliwo embeera oba bakubanja, kubanga abantu bangi baatula okusinziira embeera ebeetoolodde nga bwe nkugambye. Omuntu ayatula nti era nze mmaliddwawo, era bagenda kunsiba, era bagenda kuntwalako ebyange kubanga bamubanja. Ati wulira Bayibo bwegamba, naye nga tetunnabagenda mu Bayibo, katusooke twebaze Katonda olunaku lwaleero. Katonda omulamu, Taata omwesigwa, mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu, Taata tukwebaza nate n'olunaku lwaleero olw'essande. Tukwebaza olw'obulamu bw'otuwadde, obukuumi, obugabirizi, ekisa kyo ekingi Mukama Kitange ekitakoma. Taata tukwebaliza ddala Kabaka wa bakabaka. Tusaba Katonda waffe nate n'olunaku lwaleero osumulule ekisa ekipya, kubanga ekisa kyo kibeera kipya buli kumakya. Sumulule ekisa kyo ekipya eky'olwaleero Mukama, kireete okuwona, kireete obulamu, kireete obujulizi Mukama, kireete obuwanguzi Mukama. Omuntu yenna abadde alaba okulemererwa, leka Katonda waffe ekisa kye eky'olwaleero kimuyimusa okumujja ku ddaala, kimuteeke ku ddaala eddala, atoole obujulizi, atoole obulamu, atoole ekisa ekipya, era ayambala amaanyi amaggya ag'obuwanguzi mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu nsabye. Amiina. Mukama mulungi, Mukama mwesigwa. Mbadde nkugamba nti soko yite neighbor, muyite mukwano gwo, muyite mugambe nti ajoininge page tusobole okugabanira wamu ekigambo kya Katonda. Mukama akumpere omukisa. Mbadde nkugamba nti ulira Yesu bwe yagamba,
Yesu yagamba bwati abayigirizwa be. Yagamba ekibiina n'abayigirizwa abaali bakunganye mu Matayo esula ya mukaaga. Olunyiriri luno olwasatu mu olumu n'asatu mu ebbiri. Yesu yali asomesa ekibiina n'abagamba bwati. Kubanga yamanya nti wasobola okubaawo ebudde nga bwanjala. Yamanya nti wasobola okubeerawo obudde nga bwandwadde. Yamanya nti wasobola okubeerawo obudde nga buzibu nga bwa buzibu embeera nga nzibu. Kati Yesu n'agamba bwati. Yagamba bwati ekibiina abaali bamuwuliriza abaali batudde. Kubanga yamala ebbanga ng'asomesa. Bw'osoma Matayo essula ya 5, yatuula n'abasomesa. Kati bw'atuuka mu Matayo n'essula ey'omukaaga, olunyiriri luno olwasatu mu olumu n'olwasatu mu ebbiri, agamba bwati Matayo essula ey'omukaaga okutandikira ku lunyiriri luno olwasatu mu olumu n'asatu mu ebbiri, wulira bw'abagamba nti kale temweraliikiriranga nga mwogera nti tunaalya ki oba tunaanywa agamba nti temweraliikiriranga nga mwogera nti tulirya ki oba tulinywa ki oba tuliyambala ki. Nagamba kubanga ebyo byonna amawanga bye ganoonya. Kubanga Kitammwe ali mu ggulu amanyi nga mwetaaga ebyo byonna. Owulira Yesu bwe yagamba ekibiina. Yabagamba nti temwogeranga nti tunaalya ki oba tunaanywa ki. Matayo essula ya 6 kutandikira ku nnyiriri asatu mu olumu n'asatu mu ebbiri. Yesu yali abagaana okwogera kubanga yamanya nti enjala eyogeza abantu ebigambo ebikankana. Enjala esobola okujja omuntu ku mulamwa. Emmere ekyankalanyiza ddala omuntu gw'obadde owa ekitiibwa asobola okugwamu wako obuntu olw'emmere, asobola okuba ekikonde kubanga tebamuwadde emmere, asobola okwogera ebigambo, asobola n'okukolima kubanga tebamuwadde emmere. Kakati Yesu yabagamba nti temweraliikiriranga nga mwogera. Kubanga yamanya nti omuntu asobola n'okweraliikirira kwennyini kusobola okuleetera omuntu okonfessinga ebigambo eby'okulemererwa. Oba mpulira bulungi, omuntu nga yeeraliikiridde ekyokulya n'ekyokunywa n'ekyokwambala ne school fees ne rent, asobola okutandika okwogera ebigambo eby'okulemererwa. Kati Yesu kyava abagamba nti kale temweraliikiriranga nga mwogera, kubanga yamanya nti okweraliikirira kuleeta okwogera. Omuntu basobola okuba nga bamubanja n'atandika okwogera ebigambo eby'okulemererwa. Era nze nfudde, era nze ngenda mukomera, era bagenda kunsiba, era nze sigenda kuwona, era nze kwegamba. Olw'okuba yeeraliikidde omuntu, olaba omuntu bamugamba nti oli HIV positive, n'atandika okweraliikirira nga bw'agenda oku, n'atandika okweraliikirira n'ayatula, era nze wiiki eno sigimalaako, era nze guno omwaka sigumalaako, ndaba ngenda kufa, ndaba sigenda kuwona, ndaba ngenda kwegamba. Olw'okuba bamugambye nti oli HIV positive, natandika okweraliikirira. Kati mu kweraliikirira natandika okonfessinga, naye ng'ate abantu bangi abebagambye nti bali HIV positive nga yakawangala emyaka n'egisukka mu 2, naye nga bamugamba dda nti ali HIV positive, naye n'awangaala olw'okuba yamanya. Kubanga kambabuulire, omulabe gw'otegedde ye mulabe omwangu ow'okuwangula. Bw'otegeera mu nnyumba n'ogamba nti mu nnyumba omwo mulimu omusota, tosobola kwebaka ng'omusota ogwo tonnabagutta. Naye ate bw'ototegeera nti mweguli, osobola okwebaka n'ofuluuta nga okyali mu kirooto, okyali mu tulo, okyali mu kufuluuta, omusota ne guva eri ne gukubojja. Kati omulabe ono gw'otegedde ye mwangu w'okuwangula. Ono mulabe gw'otegedde ye mwangu w'okuwangula. Kakati y'ensonga lwaki bw'oba otegedde nti waliwo enjala, lekerawo okweraliikirira. Sala amagezi oyiye, osabe Katonda, omugambe Mukama ngabirira. Mu kifo ky'okweraliikirira teekawo okukkiriza nti sigenda kufa njala. Mu kifo ky'okweraliikirira yambala okukkiriza nti sigenda kufa njala. Awabadde okweraliikirira teekawo okukkiriza. Agambye nti
Kale temwera likiriranganga mwogera. Kubanga Yesu achimanyi ntichangu nyo enjalo kukuruma. Notandiko kuogere bya swakaba. Notandiko kuogere bya kulemererwa. Omusajja nabagambye program ya Feyasta TV. Neka kati mbagamba timulimu omusajja bamuita Esau. Esau tumusoma mu Luberyeberye. Mu Genesis. Genesis chapter 25. Muluberyeberye sura ya meka ya 25 mu Genesis luberyeberye sura ya 25 tusomamu omusajja bamuita omusajja ono Esau yali mutabani wa Yakobo bali bazalibwa abaana babiri yali mutabani wa Isaac mutabani wa Isaac yali muzukulu wa Ibrahim Esau yali mutabani wa Isaac Isaac yali azala abaana babiri ngabalongo omu Yakobo omulala Esau kati Esau ye yali omwana omukulu era ye yanditwaliddwa nga waswa ne Yakobo yali omwana omuto era ye yanditwaliddwa nga kato naye olwokuba nti kyava dantino omwana omukulu yatwala obusika kati ye Yakobo yali akitegeera danti muganda we Esau yagenda okutwala obusika Esau yali muyizzi era olunaku olumu yagenda ku nsiko okuyigga n'akomawo nga takwasizza n'akomawo ng'enjala emuluma ate nga n'okukwasa takwasizza kubanga yali yeesiga omuyiggo gwe yali amanyi nti buli lwagenda okuyigga ateekwa okukwasa naye ku olwo teyakwasa n'akomawo ng'enjala emuluma agenda okudda yasanga mutoowe ng'afumbye kubanga mutoowe yali mwana wa mami era yabeeranga nnyo mu kiyungu yali mutabani Rebecca yayagalanga nnyo mutabani ono era yamuyigiriza ebyokufumba kakati ate Isaac yalinga yagala nnyo oli mutabani we Esau omukulu era ye Esau we yagendanga n'ayigga n'aleeta ne balya nga famire kaya tebeleza ye agenda nganayiga naleta mebali anga famire nga agenda okuyiga nagenda kutale nayiga naleta omuyigo ne bafumba ne balia ne this time teyakwasa bambi teyakwasa muyigo kati nakomawo ng'enjala emuluma kati bwakomawo ng'enjala emuluma asanga mutowe afumbye omugoyo nga gwa bijanjaalo kakati nagulaba ne gumusikiriza n'agamba mutowe nti mpaako ku mugoyo ndyeko naye Yakobo n'amugamba sigenda gukuwa nange guno gwe nnina gw'olina obusika obusika bwonna bwonna bwa muzeeyi waffe bwonna bubwo nze kati nnyina kagoyo kakati nze nkuwa akagoyo kange nga toyina n'obusika Esau nayogera ebigambo n'akonfesinga n'akamwa ke wulira kati mbadde nkunyonnyola ebigambo nga bwe byali kati tutandikire ku wano ku Luberyeberye sura ya 25 okutandikira ku lunyiriri luno olwa 29 Bayibuli egamba nti Yakobo n'afumba omugoyo Esau n'ayingira ng'avudde mu nsiko ng'akooye nga tayina maanyi Esau n'agamba Yakobo nti ndiisa nkwegayirira omugoyo gwo omumyufu kubanga sirina maanyi erinnya lye kye lyava liyitibwa Edomu Yakobo n'ayogera nti nguza leero obukulu bwo Esau n'ayogera nti mbulako katono okufa wulira enjala bw'emwogeza enjala yayogeza Esau ebigambo ebitajja yamugamba nti mbulako katono okufa n'ebyobukulu biringasa bitya Yakobo n'amugamba nti ndayirira leero n'amulayirira n'aguza Yakobo obukulu bwe Yakobo n'awa Esau emmere n'omugoyo gw'ebijanjaalo n'alya n'anywa n'agolokoka ne yeegendera bw'atyo Esau n'anyooma obukulu bwe kale wulira Esau Bayibuli egambye nti bw'atyo Esau yanyooma obukulu bwe olw'omugoyo gw'ebijanjaalo Bayibuli egambye nti Yakobo n'awa Esau omugoyo
Esau n'alya, n'anywa, n'atambula n'agenda. Bwatyo Esau n'anyooma obukulu bwe. Okuva edda n'edda endagaano zaakolebwanga nga zikolebwa na kamwa. Y'ensonga Bayibuli egamba nti obulamu n'okufa biri mu buyinza bwa lulimi lwo. Obulamu n'okufa tukisoma mu Proverbs. Tukisoma mu ngero esula ya 18 olunyiriri lwa 21 nti okufa n'obulamu biri mu buyinza bwa lulimi lwo. Era abo abalwagala balirya ebibala byalwo. Bayibuli bw'etyo bw'egamba nti abo abalwagala balirya ebibala byalwo. Kubanga ky'oyogera ky'okola ki? Ky'ofuna. Confession is possession. Bayibuli egamba mu Yobu esula ya 22 onyiriri lwa 28 nti onoolangiriranga ekigambo nakyo kinanyweranga gy'oli. Buli kigambo ky'olangirira mukwano gwange mpuliriza andaba. Buli kigambo ky'olangirira kiriko emabega waakyo amaanyi agakinyweza. Ekigambo ekyo bwe kiba nga kirungi ng'era kivudde wa Mukama kigenda kunywera ku bulamu bwo. Ekigambo ekyo bwe kiba nga kibi ng'era kivudde magombe era kigenda kunywera. Kati lekeraawo okumala galangirira, lekeraawo okumala googera. Obulamu n'okufa biri mu buyinza bwa lulimi. Oyina obuyinza okusobola okuziyiza olulimi lwo okulugaana okwogera ebigambo ebikuzza ebikunyika. Kati wulira Esau wano. Esau yagamba nti obusika bulinga saaki nga ngenda kufa. Wulira bw'ayogera nti obusika bulinga saaki nga ngenda kufa. Kati abantu bangi bwe batyo bwe boogera. Bagamba nti kati ngenda nfunamu ki nga ngenda kufa. Nfunamu ki nga ngenda kuzikirira. Bagenda kunsiba. Bagenda okitegeera. Abantu bangi amabanja agogeza abantu nkugambye amabanja agogeza muntu bamubanja. N'agamba kati bagenda kunsiba. Era ne bamaliriza nga bamusibye. Okitegeera. Omuntu n'ayogera ku mwana we. Ono kanakana kali bakabbi. Ogenda okulaba nga katandikira kukubba sukaali. Katandikira oku ne katandika okubba sukaali. Ogenda okulaba ekikumi kye wataddawo. Kagenda nga katandise uko tekikyaliwo. Kubanga omwana gw'oyogedde ate oyogera omwana akiwulira. Oyogedde nti omwana ajja kuba mubbi nga naye akiwulira. Olumala okukiwulira ng'akiteeka mu nkola. Kati yogera ebigambo ebirungi. Yogera ebigambo ebirungi. Yogera ebigambo ebirimu obulamu. Yogera ebigambo ebizzaamu obulamu. Onaku lwali tugenda kunzika omutwe gwaffe guno ogw'olulimi. Naye mbadde nkusaba olulimi lwo lukozese bulungi. Olulimi lukozese ebigambo ebirungi. Abaana bagambe nti obaagala. Abaana bagambe nti obaagala baleme kubeera buli kaseera nga statement zebakusuubiramu buli kaseera statement za bavuma balinga ebisodde basiru tebategeera tebalina magezi n'amannya gennyini ge tutuuma abaana nago tugagenderere. Omuwala yannyumiriza n'agamba nti yasoma n'omuwala nga bamuyita Namisango naye ng'omuwala taggwako misango. Buli kaseera mubabeera n'emisango bonna. Nga Eva Namisango abeeramu. Kati nagwo tugagenderere ge tutuuma. Tugenderere ebigambo bye twogera mu nsi muno kubanga tuyina obuyinza ku kamwa kaffe. Akamwa tukayinako obuyinza. Yesu agambye nti temwogeranga nti munaalyaki. Temwogeranga nti munaanywaki kubanga nkugambye emmere eyogeza abantu obwama. Omuntu yenna bw'agenda ku mbaga n'atalya mmere agamba embaga teyanyuma. Embaga teyanyuma. Naye ne bw'agenda ku kati tuwogere bino ebintu ebya bulijjo. Omuntu yenna bw'agenda ku mbaga n'asangayo emmere agamba twalidde ekimere. Ayinza okulemwa banyumiza omugole nga bwe yabadde ayambadde oba nga bwe yakyusiza oba statement omugole ze yayogedde. Naye n'abanyumiza ekimere. Ekimere ekyabadde kuli. Ekimere ekyomukugamba emmere etabula. Kyovola nga Yesu yagamba nti temwogeranga nti munaalyaki. Temwogeranga nti munaanywaki. Temwogeranga nti munaayambalaki. Kubanga byonna bye munoonya Katonda abimanyi. Bye munoonya ebyo byonna ebyokulya n'okunywa n'ekino okwambala byonna. Ensi era nayo ebyagala. Ensi byeyagala. Era kwegamba biri essential. Katonda akimanyi nti basic needs Katonda azimanyi nti tuzaagala. Okitegeera?
na gama temu mala gogeda kubanga katonda achimanyi nti mubyagala olwo kubanti achimanyi nti tubyagala agenda kugabirira yali ategeza nti olwo kubaka achimanyi nti tubyagala agenda kugabirira kati tuleme kuogera lulimi buli kaseera nga lwa kulemererwa obe mmere ereme tuogeza kulemererwa kubanga kyoya tula kyobeera omuntu yena kyaya tula kyabeera omuntu bwagamba yerero omunaku waabwe onze omunaku waabwe gundi omunaku waabwe ng'olwo kyatudde era kyogenda okubeera kati osuubira otyo ogamba nti no ogamba nti nze omunaku waabwe ate n'ogaggawala tekisoboka kubanga omwoyo guno ogwogambye nti omunaku waabwe gwe gugenda okugoberera kubanga n'abewammwe gwe baalinga bakonfesinga kati abantu abamu baatula okusinziira gye baakulira ate okusinziira bye baakula bawulira kubanga ne taata waabwe oba ne maama waabwe naye yayogeranga munange ffe tuli banaku ate munange ffe abanaku baawano ate munange ffe abanaku baawano kati olw'okuba nti omwana kiki kyeyakula era mwegendereze nnyo abazadde nga mwatula ebigambo nkugambe kubanga kati gwe oyatula kubanga kyekyo kye wakula owulira maama we yakigamba mwabeeranga mu lubimbi n'agamba ffe ffe abanaku nanti ffe abanaku munnange nanti ffe abanaku tulina kulya bubi kakati kyekyo ekyakukwata mu bwongo kati naawe kyekyo kyoyatula kyekyo kyoyatula kyekyo kyoyatula okitegeera kati gwe yatula ebigambo ebirungi abaana abo abaana abo bakuwulire ng'oyatula ebigambo eby'obuwanguzi nabo bajja kuddamu amaanyi omanyi nti no statement oluusi ze twatula ewaka ziremesa abaana okusoma obulungi omanyi nti ziremesa abaana okusoma obulungi omuntu olw'okuba bamugamba nti ali HIV positive buli kaseera abeera agamba ndaba ngenda balekawo ndaba ngenda kufa kati omwana gw'oyatu ebigambo ebyo byoyogedde nti ndaba ngenda kufa ngenda balekawo omwana osuubira otya oconcentratinga mu klassi asome ebigambo ebijja asome ticha amubuulire mathematics basitandika okusolovinga namba nga ayine eddoboozi lyawulira mu bwongo bwe nga mami yagamba nti ndaba agenda balekawo ndaba taata agenda balekawo okitegeera ndaba ngenda kufa ndaba sigenda kubeera mulamu era gwe mugenda ndaba mugenda kubonaabona kakati omwana oyo gw'ogambye nti bagenda kubonaabona omusuubira kutuula atya mu klassi n'aconcentratinga oba omusuubira kuleetera ripooti omusuubira otya okuleetera ripooti reportinga nungi naye nga gwe byomugamba byakulemererwa abamu bagenda ne bagamba nze mathematics yannema ndaba nze mathematics yannema nze nakula saagala mathematics ne ticha wa mathematics nayina mukyawa kubanga yali tankolera kati omwana wo ate gwe omukuba embooko kubanga yagudde mathematics naye nga ate buli lunaku gw'omugamba nti mathematics yakulema kati ebigambo bye twatula olunaku lwaleero nga tuwunzika omutwe guno ogw'enjiri amini omutwe guno ogwa olulimi kati tuli ku reality tuli ku bya bulijjo bye twogera otudde otuuzizza abaana omwana akuleetedde enamba n'agamba daddy I need your help oba mami I need your help nyamba tusolovinga enamba eno n'omuga genda nze ndaba ne mathematics ya nema nze era ne muklasi yalinga nema kati nga n'omwana naye atula agamba ndaba ne mami yamulema daddy yamulema kati nze enkola yaki kati ebintu ebifaanagana bwe bityo bayibuli egamba nti yesu ye yagamba nti nti kale temwatulanga nti tunaalyaki oba tunaanywaki ekyo temukyatula kyeki oba tunaayambalaki tekivanga mu kamwa kammwe yesu ye yabagamba kino statement yaviira ddala mu kamwa ka yesu nga bagamba nti temwatulanga bwe mutyo kubanga ebyo bye mwatula byaki ejo ebyo bye mwatula byebigambo ebyokulemererwa ebyo bye mwatula bye bigenda okusumba obulamu bwammwe ebyo bye mwatula okwatula kusumba obulamu okwatula ebigambo byoyatula bisobola okusumba obulamu bwo bw'oyatula nti nze era bannange nze ndi nawandwadde obulwadde tebusobola kuvaako bw'oyatula nti ŋŋenda kuwona ne bwebanga bakuwadde ripooti efaanana etya ogenda kuwona
kati yatula bulungi yatula ebigambo ebyobuwanguzi ono omusajja wuno yatunuulira omugoyo gwa munne yatunuulira omugoyo gwa Yakobo n'agamba bannange ogwo omugoyo nga mulungi era nze kakati obusika bugenda kunga saaki nga ngenda kufa era nze mpeddeyo era nze njala ennuma omusana gunjokeza uyo sikwasiza na kwasa kati obusika bunanga saaki nga ngenda kufa munange Yakobo n'amugamba ndayirira n'alayira n'amugamba nti omugoyo mpa omugoyo nze nkuwa obusika era bwe kito bwe kyali Esau n'atunda obusika bwe oluvannyuma yayagala okubufuna naye nga tekikyasoboka kubanga ekiseera kyatuuka Esau n'ajja mu maaso ga Isaac ngaze kumusabira mukisa Isaac n'amugamba nti omukisa gwonna nagusabye dda tewakyaliwo omukisa guweddewo ng'omukisa gwonna Isaac yagugabidde dda Yakobo kubanga yali abantu bagamba mbu simanya mbu Yakobo mbu yabba omukisa gwa Isaac Esau n'esi bwe kyali Yakobo teyabba mukisa Yakobo yateekateeka yali ready ye yateekateeka ebintu bye yateekateeka akagoyoke oli ye yajja ye yaleeta enjala abantu bangi bagwa mu kitego olw'enjala abantu bangi baba sayiningisa statement oli n'amugamba sayininga wano nkuwe ssente bwe ziti abantu bangi okimanyi nti nno waliwo abantu bebawambako bebatwalako amayumba nga nabamutwalako ennyumba naye nga ku lw'obusente obutono yasayininga ng'ali mu njala olw'okuba yali mu njala n'asayininga ne bamutwalako ennyumba bano basimanya bano abawola simanya balina babayita baani abo bennyini abawalooni abo akusayiningisa n'agamba nti w'oba oyagala bamanelenda akusayiningisa n'agamba bw'oba ng'owulira oyagala nkuwole sayininga ano nti ennyumba oginguzizza naye nga toginguzizza nkuwola bwozi ssente zange oluzizza nga nkuddiza ekyapa kyo olw'okuba omuntu ayina enjala n'asayininga kubanga ayagala ssente kubanga ayagala ssente okitegeera n'asayininga nti kituufu ennyumba ngimuguziza ku ssente bwe ziti naye nga omuwoze bwozi akutadde ku kisenge bamanerenda batutte nnyo ebintu by'abantu naye ng'ate babitutte naye nga enjala ereetedde okufiiriza abantu ebintu bingi okitegeera ekintu ekitali kirungi kati tomalanga gasayininga topapanga kusayininga bw'obanga oyagala kusayininga sooka osomemu oli newankubadde ng'oli ku njala newankubadde ng'oli ku kisenge sooka osome mu kintu ky'ogenda okusayininga kubanga n'okusayininga kwennyini ekyo ky'ekigambo kyo ky'oba oyatudde nabagamba ne mbagamba nti ne bw'obanga oli ku poliisi tomalanga gakola statement kubanga statement gy'okola bw'oti n'owandiika n'osayininga ky'ekigambo kyo era ekigambo kyo ebigambo byaffe bayibuli egamba nti ebigambo byaffe byebiri tusaliza omusango kati statement gy'owandiika n'owandiika bw'obeera nga oli excited n'okola statement oba nga oli mu busungu obungi n'okola statement egenda kukwasa ate n'ekirala bw'oba nga oli mu njala nnyingi ng'oli mu nnyonta nnyingi n'omala gakola statement era naye egenda kukwasa bakati ono omusajja Esau tumusoma ano mu lubereberye sula ya 25 kutandikira ku lwa 29 kukirira paka kwa 34 omusajja yawaayo obusika bwe olw'omugoyo so ng'ate enjala ey'olw'olunaku olumu tesobola kutta abantu bangi abawaayo emibiri gyabwe kubanga baagala ssente za rent abawala bangi abawaayo emibiri gyabwe aguwaayo n'agamba kangweyo olwaleero kubanga ayagala ku ssente za makeup naye ogenda okukkakkana obusika bwe abuwaddeyo
omuntu oyo gwoguwadde tomumanyi akulekedde endwadde olusa akulekedde olubuto abaana banji abazaalibwa mu ngeri eyo ngo omuntu yali ayagala sente za mmere yali ayagala sente za rent yali ayagala sente za kwetaasa ne yekanga nga awaddeyo omubiri gwe ogenda okukakana nga afunye olubuto tamanyi na tatawe jabera tamanyi na taina kyamanyi kati abaana bangi bwe batyo ogenda okukakana ozadde omwana omwana tomwagala otandise okwogera ebigambo ebirungi amini ebigambo ebibi buli lw'omutunulako bw'oti ojjukira ekiro kiri ku lubuto lwe wafuna olwa tata w'omwana gw'otomanyi naye ng'ekyakusindikayo yali njala ekyakusindikayo kubanga wali owulira nga tosobola kubeerawo ku lw'enjala olunaku olumuba oba eya wiiki oba eyolunaku naku ebbiri kati ebintu ebifaanagana bwe bityo nkugambye abantu bangi abafiiriddwa ebyabwe olw'okupapa okwogera olw'okupapa okusayininga olw'okupapa okulowooza ebigambo ebintu ebitaliimu kati Yesu agambye nti bannange mbabuulire temumala nga googera enjala okweraliikirira tekuboogezanga kubanga okweraliikirira nkugambye kwogeza abantu ebigambo bingi okweraliikirira kwogeza ebigambo abantu ebigambo bingi omuntu n'agamba nze nfudde ng'omulabe sitaani alwakinyweza olunu n'agamba nze bangobye ku mulimu kati era nze kati omubiri gwange guweddewo kati abantu bangi mu lockdown yenu bagamba nze simanyi omulimu gwange era nze nzirayo kufuna baluwa ya kungoba lwaki oyogera bw'otyo lwaki oyogera ebigambo ebyokulemererwa ebikuzza emabega lwaki oyogera ku lw'enjala enjala te erekeraawo okwogeza ebigambo ebifaanagana bwe bityo nkugambye Esawu yatuuka okubanga ayagala omukisa gwe kubanga omukisa gwe yali entitled ogufuna kubanga ye yali omwana omukulu naye ekiseera kyatuuka nga omukisa gwaggwawo nga gundi tataabwe Isaac amaze ogwogerera ku Yakobo naye nga ye yaleeta ono Esawu ye yaleeta okubanga afiirwa omukisa gwe kati abantu abamu bagamba nti Yakobo yabba omukisa gwa Esawu naye nedda wulira Bayibuli egambye nti nonyiriro lw'asatu mu ennyagama nti Yakobo n'awa Esawu emmere ey'omugoyo gw'ebijanjaalo n'alya n'anywa n'agolokoka ne yeegendera bw'atyo Esawu n'anywa omugulu bwe nedda waliwo wano waggulu waliwo wano tutandikire wano waggulu omu asatu mu olumu nti Yakobo n'ayogera nti nguza leero obukulu bwo Yakobo agamba muganda we nti nguza okitegeera yamugamba nguza Esawu n'ayogera nti raba mbulako katono okufa n'ebyobukulu biringasa bitya Yakobo n'amugamba nti ndayirira leero n'amulayirira n'aguza Yakobo obukulu bwe kati Yakobo tabbangako mukisa gwa Esawu Esawu ye yagumuguza yamuwa omugoyo Esawu n'amuguza obusika kati Katonda nkugambye gwe kyoyatula kyekibaawo kati Bayibuli nga bwegambye nti obulamu n'okufa biba mu buyinza bwa lulimirwo okitegeera kati Esawu yalayira n'aguza Yakobo omukisa gwe kati Yakobo tagubbanga Yakobo yagugula n'omugoyo kubanga Esawu yali agamba nti enjala emuluma yali atandise tebereza enjala egwe akagoye akagwawo kubanga yakalya ne kagwawo konna jasi lunaku lumu yakalya ne kagwawo konna swi n'akamalawo lwali lunaku lumu naye yali tasobola dugumiikiriza bassebo ne bannyabo tuyige okugumiikiriza
munsi muno tuyige okugumiikiriza kubanga olunaku olumu Esawu yali asobola okugumiikiriza yali takwasiza ekyamumalamu amaanyi yali takwasiza kati olaba omuntu asobola okugenda ku bizinesi mu bizinesi n'atatunda nagamba era kati ffe ataala abasirana era kati ffe abavuba okukyalo era ffe ate abantu bangi batunuulira n'ebyabannaabwe bye bafunye ne batandika okwogera ne batandika okweyogerako obubi kwa kusinzira kulala kubannaabwe bye bafunye oba kusinzira kubannaabwe bye basoma nabo oli bwafuna omulimu oba bw'omulaba nga yevuga ng'otandika era mamunange era mwe maamala era mwe maamalayo anti mwe munnange mwatuuka anti munnange mwe muli bulungi anti munnange mwe okitegeera owoza baatuuka mu kifo ky'okufuna obudde obugenda maaso ga Mukama n'omugamba Mukama nange nkooye ebigere Mukama nange nkoyo okupangisa ntemere kuba watali kubo. Mukama nange nzigulira weggulu. Mukama nange mpeera ddala omukisa. Kubanga olaba omuno musajja Jabez. Jabez yagamba Mukama namugamba Mukama mpeera ddala omukisa. Obubi buno bwendaba buleme kunnumya mutima kubanga ekituufu kiri nti obubi bwali bumulumya omutima maama we yamutuuma erinnya Jabez ng'amutuma nti oli buyinike oli wakulaba buyinike kubanga nakuzaala lwa buyinike kati obuyinike obwo maama bwe yayogera ne bugenda nga butambulira ku mwana ono omwana buli lwe yakulanga ng'alaba buyinike buli lwe yakulanga ng'alaba kulemererwa buli lwe yakulanga ng'alaba nnaku alaba maziga kakati obuyinike ne bufuuka obuyinike mu bulamu bwa Jabez. Jabez n'atuuka n'akoowa n'agamba naye nedda. Ekimala kimala. Obuyinike mbulabye ekimala. Ennaku njirabye ekimala. Teyadda wa maama we kutandika kukyankalana. Wabula yagenda mu maaso ga Mukama n'amugamba Mukama mpeera ddala omukisa. Obuyinike buno bwe ndaba buleme kunnumya mutima kubanga mpulira nkooye okulumwa omutima. Bassebo ne bannyabo obuyinike bulumya omutima. Ennaku erumya omutima. Naye newankubadde ng'ennaku ekulumizza omutima. Tokonfesinga bubi. Toyatula bubi. Kubanga ono musajja olaba Jabez. Teyayatula newankubadde ng'obuyinike bwalinga ku ye neti yayatula bubi yagenda bugenzi maaso ga Mukama n'amugamba Mukama gaziye ensalo zange Mukama in fact naffe kwe tujja oluyimba kubanga tuliyimba nti gaziye ensalo zange ndaba omukisa naye nga yali Jabez yayogera n'agamba Mukama gaziye ensalo zange tusoma wano mu by'omumirembe essuula esooka eky'omumirembe ekisooka First Chronicles chapter 4 verse 9 and 10. Obyomirembe kisoke sura ya kuna okutandikira kunyira olwomwenda n'olwo 10. Agamba nti Jabez n'aba n'ekitiibwa okukira baganda be. Nnyina n'amutuuma erinnya Jabez ng'ayogera nti kubanga namuzaala lwa buyinike. Owulira abazadde mulekerawo okukonfiesinga ebigambo ebibi ne mumbanga mwayawukana abazadde nga mwe mwakyankana ne mwawukana abaana tebalina musango toyogera bigambo bibi kubanga omwana oyo ajja mwogererako ekigambo ekibi agenda alokoke agwe mu maaso ga Katonda obulamu bwe bukyuke. Obulamu bwe bunaakyuka ojja kutuuka ekiseera okumwagala naye ng'ebigambo bye wayogera tebyali birungi. Kubanga ekituufu kiri nti Katonda agaba omukisa. Ate ekituufu kiri nti Katonda akwata ekikolimo n'akifriizinga n'akikwata n'akiggyawo. N'akwata omukisa n'agugaba. Ye Katonda agaba omukisa. Omukisa ogutalina buyinike. Era muwala gwe mulenzi gwe bwe baba nga balina bye baakwogererako. Oba bye balina nga bye wakulowulira oba baakwatulirako oba yali maama oba yali taata nga ye yayogera ebigambo ebyo bireke kweraliikiriza bireme kweraliikiriza bireme kuzza mabega wabula genda mu maaso ga Katonda kubanga Katonda ajjawo ekikolimo Katonda akyusa bassebo ne bannyabo Katonda akyusa wulira Jabez bwe yagamba nti kati olw'ekumi na Jabez n'akaabiriranga Katonda wa Isirayiri. Yamukaabiriranga olw'ebigambo nnyina bye yamwogerako. Yamukaabiriranga olw'erinnya nnyina lye yamutuuma.
eri nya nyina lya mutuma lyaletera okujja mu maso ga Jabez era maso gale lyaletera Jabez okujja mu maso ga Mukama nakabiriranga Katonda wa Isirayiri nayogera nti singa omperedde ddala omukisa n'ogaziya ensalo zange era obanga omukono gwo gunaaba nange n'onkuuma obutalaba bubi mulemu okunumya omwoyo Katonda n'amuwa kye yasaba kye kiri kye nkugambye nti Katonda first of all Katonda awulira essaala secondly Katonda adibya ebirowoozo by'abalogo Katonda adibya ebirowoozo by'abakolimi Katonda adibya ebirowoozo by'ababi nyina wa Jabez ayinza okubanga yayogera lwa butamanya nga tamanyi nti ekintu kino kyayogera kigenda kugoberera omwana era omwana yakula nga alaba buyinike bwereere kati oyinza okubanga naawe bwotyo bw'obadde ng'obadde oyogeranga ku baana bo olw'obutamanya kati ku mulundi guno kyusa akalimiko abaana b'obadde olangirirako ekikolimu balangirireko omukisa obagambe mugenda kuba bakazi b'amaanyi mugenda kuba basajja b'amaanyi mugenda kubeera abasajja b'amaanyi mu nsi mugenda kulya ensi eno mugenda kutambula amawanga mugenda kubeera bamukyusa bulamu mugenda bagambe mugenda kuba n'omukisa omukisa Katonda gw'abawa tegugenda kubeerako buyinike mugenda kuzaala abaana ab'obuwala n'ab'obulenzi mugenda okukyusa ekibuga Kampala mugenda okukyusa amawanga mugenda kuba abasajja b'amaanyi financially bakazi b'amaanyi financially bali bw'obadde oyogererako ebigambo ebibi ku mulundi guno bikyuse oba ogererako ebigambo ebirungi kubanga ebigambo confession is possession ky'oyatula kye kigenda okulunda abaana bo ky'oba atulirako abaana abo kye kigenda okubalunda naye bw'oyatula obulungi abaana bagenda kuba bulungi bw'oyatula obubi abaana bagenda kuba bubi wulira Bayibuli bw'egamba ezzadde ly'omutuukirivu bwe linaabeera kubanga omutuukirivu Bayibuli egamba emusuubira kwogera birungi omutuukirivu Bayibuli yogera emanyi nti emusuubira kubeera bulungi abaana be basuubira kubeera bulungi wulira ezzadde ly'omutuukirivu bwe linaabeeranga ezzadde ly'omutuukirivu lirino we linaabeeranga Bayibuli egamba mu Zabbuli 10:11 Zabbuli 10:11 Zabbuli 10:12 Psalms 1:1-2 Psalms 1:1-2 Zabbuli 10:12 egamba nti mumutendereze Mukama alina omukisa oyo atya Mukama asanyukire nnyo amateeka ge ezzadde lye linaabanga ly'amaanyi ku nsi byebiri byebyo nkugamba soma newankubadde nga ggwe ostruggolinze ezzadde lyo ligenda kubeera ly'amaanyi kubanga otya Mukama kati lekeraawo okuba konfesingirako ebigambo ebibi ggwe atya Mukama ezzadde lya terisiraane ggwe atya Mukama ezzadde lya terireme kusoma ggwe atya Mukama ezzadde lya teribonebone mu nsi Psalms 1:1-2 okukkirira wansi egamba nti ezzadde lye ery'omutuukirivu linaabanga ly'amaanyi ku nsi ezzadde lyaffe ligenda kuba ly'amaanyi ku nsi bassebo ne bannyabo Bayibuli egamba nti tetuzaale nga baakulemererwa tetugenda kuzaala baakulemererwa lekeraawo okulowooza nti abaana bo bagenda kubonaabona oba bakulangideko ne bagamba nti oli HIV positive gwe oyogera nti ngenda kuwangaala ndaba obulungi bwa Mukama mu nsi muno ngenda kuwangaala ngenda kuza abaana bange ngenda kubasomesa bagenda ku graduatinga ngenda kulaba ku graduation ze pate z'abaana bange abaana bange bagenda kufumbirwa abaana bange bagenda kuwasa bagenda kukola mu bitongole eby'amaanyi ate bagenda kuteekawo ebitongole ebyabwe eby'amaanyi bagenda kuteekawo capital company ezaabwe ez'amaanyi bogerereko ebigambo ebirungi tunula bino byentu byolaba bino bibuusa amaaso
Kubanga ebiri woku okubanti sitani abichikawo bisobola okukuza emabega bisobola okukubanga bikuza mabega ogwo gwe muyaga ebiri wo byo badolaba gwe muyaga ogubadde sitani gwabadde ataddewo asobola okuziyiza oba asobola okuziba amaaso naye kati gwe bibusa amaaso tunula wala tunulira Katonda. Tunulira Katonda nti tunulira Katonda tunulira omwana wa Katonda ne wankubadde nga yazalibwa mu kiraalo mu kiraalo ekiwunya yazalibwa mu busa omwana wa Katonda ne kati ye kabaka wa bakabaka enzalibwayo oba enzalibwa y'abaana bo gy'obazaliddemu tekulaganga nti yeyo yenkomerero yo oyinza okubanga wazalibwa bubi. Baibe gamye nti Jabezi n'abaana ekitiibwa okukira baganda be. Naye nga mu ntandikwa Jabezi bamuzaala mu buyinike. Bamuzaalira mu buyinike. Era olw'okuba nnyina bw'atyo teyali mukkiriza. Kwegamba ya confessinga nga okusinziira ku byalaba ebimwetoolodde. N'agamba nti naye gwe oli buyinike kubanga nakuzaala lwa buyinike. Jabezi bwe yakula n'agamba nedda. Nze siri buyinike waliwo Katonda agaba omukisa mama ange si aina final say eri obulamu bwange basebo ne banyabo tuli bazadde naye ffe tetulina final say eri abaana baffe newankubadde nga ffe twabazaala newankubadde mama wamusitula emyezi mwenda bayinza okuba bakusala na busazi okumugyamu bayinza okuba oba wamuzaala otya oba taata newankubadde nga gw'omusomesezza naye toyina final se ku bulamu bw'omwana oyo Katonda yekka yalina final se Katonda yekka bayibegamba nti Katonda yalina pulaani ennungi eri obulamu bwaffe. Katirekera omwala gwo okweraliikirira mama wo kye yagamba it's okay tata wo kye yagamba it's okay ne mu maaso ga Katonda ayinakya kuba biri byayibirowoozo bye omanyi omuntu ayogera okusinziira ku ndowooza ye era kyekyo kye nkugamba nti tomala googera kubanga omuntu bajja kutegeera nti oyina amagezi oba toyina amagezi okusinziira ku bigambo byo kubanga ebirowoozo byo obwongo bwonga bwe bulowooza era byebigambo byogenda okwogera obwongo bwo nga bwe bulowooza bye bigambo byogenda okwogera kati obwongo bwo mini ebirowoozo byo si bye bisembayo tuyina ebirowoozo ebiseme tuyina kabaka w'abakabaka ayina pulaani ennungi eri obulamu bwaffe ayina pulaani ennungi eri obulamu bwa buli kinoomu wa buli kinomu era lekerawo okweraliikira ogamba nze ate kati yali mama wange yennyininyini mama wange yennyininyini ye yayogera wulira mama wa Jabezi yennyininyini yamugamba nti ye buyinike kati okusinziira ku linnya erya buyinike Jabezi yandibadde afuna atya ekitiibwa naye Bayibe gamba nti Jabezi was more honorable than his brothers. Jabezi yali naweebwa ekitiibwa okusinziira yali wa kitiibwa okusinga ne baganda be bebatayogererako buyinike okitegera bebatayogererako buyinike Jabezi yabasinga kati kyegambide nti no tata oba mama si ayina ekigambo ekisembayo Katonda we yakutonda kubanga yakutonda mu nsingo ze kuwangula era kyayagala naawe nga bwe yagamba nti nyina pulaani ennungi eri obulamu bwo ayagala naawe oyogere mukama pulaani ennungi gye wagamba eri obulamu bwange gimpe kyovala nga Jabezi yagamba yagenda maaso ga Katonda Bayibe egamba nti n'akabirira nga Katonda wa Isirayiri n'amugamba mukama pulaani ennungi gye wayogera pulaani ye ennungi gye wayogera nti ogiyina ku bulamu bwange pulaani yoleka etuukirire pulaani ye gye wagamba nti ngenda kuzimba pulaani ye gye wagamba nti ngenda kubeera bulungi kati naawe mukazi gwe musajja gwampuli iriza pulani gye yayogera agamba nti ezadde lyaffe ligenda kubeera lirungi ezadde ly'omutuukirivu linaabanga ly'amaanyi ku nsi ezadde ly'abatuukirivu linaabanga n'omukisa ebintu n'obugagga nga biri mu nnyumba ye n'obutuukirivu bwe bubeerera emirembe gyonna kati ebintu bwe bityo bikleyiminge mu kifo ky'okwogera ebigambo ebyokulemererwa kleyiminga ebintu eby'amaanyi kubanga weebiri buno bwe busika bwaffe lekera okulowooza ku busika bw'ekibanja kyakyo
kitaawo binebyo busika ebyo kunsibi gwawo era totunuliranga ebyo nolooza nti nze ndi mugagga bichibichi obugagga buli mu Katonda kubanga ya Katonda wafe ya gabo omukisa ogutayina buyinike Katonda byakuwadde kubanga biri byoyagalo kayanira oba biri byolowoozaako oyinza okubanga obirowoozaako naye ng'ebintu ebyo tomanyi na mayitire gyegayo tatawo nga tomanyi ngeri ki gye yagaggawalamu hayinza okubanga yasaddaako okusobola okugaggawala sigambye bonna njagala ontegeere bulungi ne nga tomanyi muzaddewo obusika bwagenda okulekera oba okubalekera nga tomanyi nsonga amini tomanyi gye bwava era ye nsonga lwaki abaana oluusi ba ending up ebiseera ebisingo gy'okigenderere nti abantu abamu abagagga babeera n'obugagga ne babwekuumira kubanga tomanya gye bwava naye bw'amala okuvaawo n'amala okufa ogenda okulanga byonna bisaasaana abaana batandika okwetema abaana batandika okubirwanira Newekanganga business yali eyamanyo ba family yali eyamanyo ba ebintu ebyali ewamu ebyamanyi newekanganga byonna bisasise bagamba kusasika bisasise biweddewo nga tewali n'agamba nti wakirinze mu bugagga bwa kitange nasigazaawo kino oba mu bugagga bwa kitange nga tewali kubanga tomanya gye yali yabijja naye Bible egamba nti Katonda afe yagaba omukisa ogutayina buyinike Katonda wafagaba omukisa nga teguina buyinike. Kati ono gwe tuba twesibako. Ono gwe tuba twesibako tumugambe mukama wagamba. Ezadde lyange ligenda kubeera n'omukisa. Abaana mu kifo kyo balangirirako okulemererwa. N'okudda emabega. N'okubalangirirako emize egitajja. Era kanakana kaliba kamalaaya. Lwaki oyogera bw'otyo ku mwana wo? Lwaki gwe kyoyagala kyo gwe wamuzaala wali omuzaala walina plani egama nti no omwana ono agenda kuba malaaya lwaki okyogera bw'otyo lekerawo okwogera ebigambo ebitajja kati oba obadde okyogeza butamanya oba obadde okyogeza nnaku oba obadde okyogeza kubanga waliwo ebikwetoolodde kati ku mulundi guno njagala oyambala amaanyi ogambe nti nze omwana wange abaana bange bagenda kubeera bulungi ŋŋenda kubeera bulungi gwe kennyini bw'onaaba nga weeyagala kubanga ebiseera ebisinga abantu abamu olw'okuba beekyawa kati bwe bamala okwekyawa batandika okweyogerako ebigambo ebibi naye ng'ate bambi ebiseera ebisinga olw'okuba nti oluusi babeera mu relationship kati relationship eyo oluusi neggwawo kati bw'emala okugwawo ne batandika okuba nga ate nabo beekyayi bakukyayi ate nawe ne weekyawa oba ofuna muki bwe baba bakukyayi gwe weeyagala ennyo ate kubanga oyina ne Katonda waakwagala ennyo Katonda yasinga okwagala kati nawe weeyagala ennyo bw'omala okweyagala ennyo weeyogerereko ebigambo ebyobuwanguzi nkugambye abantu abamu beekyawa ne batandika okwogera ebigambo ebitajja ne batandika okwogera ebigambo ebyokulemererwa kati byoyatula byobeera nkugambye abantu abamu bazaala afuna olubuto nga talwagala bw'amala okufuna olubuto nga talwagala n'agezaako okuluggyamu bwe lugaaniramu n'azaala omwana naye nga tamwagala kati n'alyoka atandika okwogera ebigambo ebizibu kati simanyi maama wa Jabez ono yali akyawa omwana yafuna olubuto nga talwagala n'alyoka atandika okumwogererako ebigambo ebizibu nti nakuzaala lwa buyinike abantu abamu kugabe batuuma amannyo okusinziira olio n'atuuma omwana nti najja lwambi simanya kulazi kulabe omuntu omwana n'omutuuma erinnya nti kulazi kulabe ekinnya nekiryoka kitandika okutulugunya omwana ennaku ne zimutandika ng'akyali muto n'azimba akabuto n'agama okuva obuto nga bwatyo bwali ebiseera ebisinga omwana anaakula nga yeekyaye n'omutima gwe nga muzibu kugamba kati omuntu gwe batuumye nkulazi kulabe ng'akulidde mu nnaku enzibu omusuubira otyokolagana n'abantu oba omusuubira otyoko okwogera ebigambo ebirungi ng'omugambye nti kulazi kulabe kale twogere ebigambo ebirungi
twogere ebigambo ebireeta obulamu obulamu Bible egamba nti Bible egamba etya mu ki egamba etya mu Proverbs Proverbs esula ya kumi olunyiriri okumi olunyiriri lwa kumi na lumu I think Proverbs chapter 10 verse 11 engero esula ya kumi esula ya kumi olunyiriri lwa kumi na lumu egamba nti akamwa k'obutu k'omutuukirivu nsulo ya bulamu ulira wanangambi ne bamutuma ziri menya era kati ulira Bible wegambe nti akamwa k'omutuukirivu nsulo ya bulamu naye ekyejo kibika ku kamwa k'ababi Bible egambe nti akamwa k'omutuukirivu nsulo ya bulamu naye ekyejo kibika ku kamwa k'ababi kati omutuukirivu asubira ku akamwa ke kasubira kulukuta bigambo bya bulamu akamwa k'omutuukirivu kasubira kulukuta bigambo bya buwanguzi akamwa k'omutuukirivu kasubira kulukuta bigambo bya kugenda mu maaso Ulina omutuukirivu nabagamba nabasomera bulinaku mbasomera ono omutuukirivu Yobu omutuukirivu Yobu yagamba nti newankubadde ng'omubiri gwange guggwaawo naye ngenda kulaba Katonda ngenda kulaba Katonda akamwa k'omutuukirivu ka nsulo ya bulamu mwana gwe mwenzi gwe omwana wa Katonda lekera okwogera ebigambo ebyabalinga ng'abatamanyi Katonda Bible egamba nti abaana ba Isirayiri bwe batuuka mu ddungu ne batandika okomplaininga ne bagamba era kati ffe tunaalya ki era ffe Katonda waffe atulese era yatwerabira era yakola ki ebigambo ebyo nebirinnya ne bituuka mu matu ga Katonda Katonda n'anyiiga kubanga yali abasuubirizaamu okwogera ebigambo ebirungi ne ba ending up nga boogera ebigambo ebibi mwana wa Katonda mulokole Gwe mwana wa Katonda yasenga Katonda. Lekera awo okwogera ebigambo by'okulemererwa. Lekera awo okwogera ebigambo by'okulemererwa. Omwana ne bwankuwadde nga yafuna retake. Naye mwogerereko ebigambo eby'obulungi. Nabagambye ne mbagamba nti ebiseera ebimu omwana alema okuconcentratinga. Olw'okuba ebigambo byo bwebyo omwana omugamba era kati gwe bw'onoomalako siniya fongo ng'otuula kubanga kati sente zinakuwerera zinavaawa bw'onoomalako P7 ng'otuula sente zinakuwerera zinavaawa kati omwana naye tassaamu maanyi tasa omugambye olumamalako siniya fongo atuula sente zinamuwerera teziriiwo naye ate oyagala aleete ripooti ennungi kakati naye yeebuuza ripooti ennungi ndeeta yaki nga sigenda kumalako kusoma Nga naye atandika omuzannyo. Ogenda okulya ng'atandika omuzannyo. Kubanga gwe kennyini wamugamba nti alina eddaala ly'omusuubirizaako lyagenda okola ki? Okukomako. Kati akamwa ak'omutuukirivu ka mugambe nti ogenda kusoma, ogenda kugraduatinga. Ogenda kufuna omulimu, ogenda kufumbirwa, ogenda kuwasa, ogenda kuzaala abaana b'obuwala n'ab'obulenzi. Mutuula wansi omugambe, tuula wansi omubuulirire. Ennaku zino kati TV zezibuulirira abaana. Omwana n'omusanga ng'amanyi ebigambo eby'obuziba n'ebyabaana n'ebyawa, naye ng'ebigambo by'amanyi ebiri mu mutwe gwe tebyenkana na myaka gye. TV zezibuulirira abaana. Abazadde temukyalina budde bwogera n'abaana obudde bwe mwogera nabo okomawo okoye obudde bwoyina ne Saturday nazo n'ozikozesa omulimu gwammwe gukoma Friday Saturday ne Sunday nabo bakimanyi nti Saturday ne Sunday omuntu lwasobola okubeera ne famire ye lwasobola okulya nabo lwasobola okwogera nabo lwasobola okutegeera n'otula wansi no bataata mubeerewo mwogere n'abaana kubanga kati tekigasa mwana kuba nti no amanyi nti olukomawo omuzadde olunaakomawo anti kati muzadde mama ne taata bonna kati banoonya ssente olunaakomawo omwana olujja atandika kutabuka nina storage nawulira atenga it was a true story najuulira nti abazadde mama ne taata bonna bali ba medical doctor mama ne taata bonna bali ba medical doctor era nga bali bulungi
nga famire eri bulungi nga bayina abaana babiri omuwala n'omulenzi ng'omulenzi ye mukulu ng'omuwala omuwala ng'omulenzi yalinga mu 15 years omuwala yalinga 13 bazadde abaana baabwe babalabiridde naye nga maama ne taata bonna bakomawo bakooye tebayina budde biki biki okitegeera kati bayina abakozi ewaka abakozi ba servants naye abakozi abo waliwo abakozi waliwo omukozi omusajja n'omukozi omukazi afumba nono ashamba boy ne batuuka ne bagwa mu relationship bo ne beeyagala bwe baamala okweyagala ne batandika kati abaana bano bo olw'okuba babeera w'ewaka bava ku ssomero ne ba driver n'abapikinga n'abakomyawo ewaka maama ali ku mulimu taata ali ku mulimu kati balaba bano beeyagala kati olwagira ne bano ne balowooza nti abaana bano bajja baloopa mu bakama baabwe ne batandika obayingizaamu ekintu kino ne bagamba naawe oli muwala n'ono mulenzi nammwe musobola okweyagala ba servants bayigiriza abaana baba medical doctors okweyagala era ogenda okukkakkana abaana bano baagezaako okwagala okutuula wansi babuulire bazadde baabwe kiki ekigenda mu maaso naye bwe baagendanga ewa maama nga maama agamba nti aa ndi mukoowu ojagamba daddy wo ng'akomyewo daddy bwe yakomangawo nti aa ndi mukoowu ojja kuŋŋamba enkya kwegamba abaana ne batandika okuba nga basoberwa ebbanga lyatuuka abaana bano ne batandika okukolera ddala ekikolwa nga ba servants bali bwe bakikola ne batandika okukola ekikolwa ogenda okukakana ng'omwana ono omulenzi omukulu afunyisizza katooke olubuto kati abazadde baagenda okutunula nga balaba akaana kano akawala akato kalina olubuto ne babatuuza ne bakatuuza ne bakagamba ani taata w'olubuto baabatuuza bonna omulenzi n'agamba nti olubuto lwange era n'abagamba mbu n'ayimirira n'abagamba nti mbadde mbasaba omwana ono mukazi wange olwo atandise muyita mukazi we yabagamba nti nze olubuto lwange ndwagala ne mukazi wange mumumpe tebereza agamba maama ne taata bamuwe katooke kannyina olwedde kalina olubuto n'agamba nti nze mukazi wange mwagala era mumumpe naye nga abazadde bagamba baŋŋamba nti taata we bwe yawulira sitatimenti eyo yafuna heart attack n'agweri n'azirika ne bamuyoola ne bamutwala mu ddwaliro gye yafiira maama naye yakyankalana teyaddamu kusigala kyekimu obwongo bwakyankalana buli kimu nekikyankalana n'abeera awo kati akalenzi nekagamba omuwala nekagamba akawala nti jangu tugende era bwe batyo ne babula ne badduka ne bagenda maama yasigalawo mu nnyumba abeeramu yekka akawala kaabula kagenda n'akalenzi baagenda taata yafa naye nga baali bize maama ne taata baali bize nnyo nga tebasobola yadde okutuula wansi okuwuliriza ebizibu by'abaana bano kubanga bali abakozi bwe baabagamba bwe baali batandise obagamba ebigambo ebyo baayagala okubuuza maama oba taata ababuulire nti kirungi naye buli we baayagalanga okuleeta ensonga eyo nga babagamba tuli bize maama agamba nedda ojja gamba taata bwana bakomyewo ojja mubuulira taata bwakomawo taata ng'agamba ojja kumbuulira enkya neefuuka nkya enkya neefuuka nkya enkya ne tumoro talituuka paka abaana bwe batandika okukola ekintu ekitajja kaakati bassebo ne bannyabo abakozi be baafuuka kati ababuulirizi b'abaana baffe abasavants ababeera ewaka kubanga be babeerawo naye amubuulira okusinziira ku byawulira ku byamanyi kati be baafuuka
abasobola okubuulira abaana baffe. TV nazo za kwegamba nazo zafuuka obuzibu. Kati nazo zezibuulirira abaana. Abazadde tebakyalina baana. Naye nga tebakyalina budde bw'abaana. Naye nga te ebigambo bye twandibadde tubuulira abaana sente twagala kukola sente. Naye essente ezo ezigenda okuleka mu nnyumba ng'ogongo badde. Ng'abaana badduse bakoze ekintu ekiri abomination. Taata afudde. Baina sente za buli kika naye tezina kye zaabagasa. Baina sente eza buli kika naye tezina kye zaabagasa. Bandibadde baafisa ya akadde ne batuula wansi ne babuulirira abaana bano ne babagamba kino ne kino ne kino naye tebaasobola kubanga baali banoonya sente. Kubanga bali nti bali bize kati basemo ne banyabu obwa bize tubwetaaga tutwetaaga sente era tukolerera abaana baffe naye lwaki abaana tubakolerera naye ngate tugenda ku ending up ngate temuli mu mulamwa ngate tufunye mu mulamwa ngabaana bayayuse funa obudde obw'abaana yogera n'abaana. Ebigambo byo kubanga abaana baleme kubulika sera kuba kukusubizamu nti omwana asobola okufuna ekizibu nagamba naye ne bwenage na agenda nagamba nti naye ne bwenagamba mami ajja kungamba mbize ne bwenagamba daddy ajja kungamba mbize namaliriza ngaagenze w'omukozi gw'osasula omusaala omukozi amuyigirize ebintu ebitajja abaana abamu bagenda mu masomero kati nno ng'abazadde bannange ka mbabuulire. Okimanyi nti abaana abamu bagenda ku masomero nga balina bugundi balina obuveera bwa walagi mu mashootcase gaabwe. Abaana abamu era omwana mwetwalirenga ku ssomero. Otegeere omwana bw'omutuusa ku ssomero mwale mwenna obuliri. Mu masuuka ago genyini gomugamba nti nno gano bed sheets wazimu nti omukozi yazimugololedde. Omukozi omwana akwate sente naziwa omukozi. Omukozi yagenda n'agula obuveera obwo n'abuzinga bulungi nnyo n'abukwata n'abuteeka mu masuuka. Kati gwe bw'otunula bw'olaba olaba masuuka naye nga munda mu masuuka mulimu obuveera bwa walagi. Munda mu masuuka mulimu enjaga mulimu ebintu ebitajja. Kati bassebo ne bannyabo nga tuwunzika omutwe guno tufune obudde obw'abaana baffe twogere nabo ebigambo ebyobulamu twogere ebigambo ebigasa osanga obudde bwe buliba tubufunye tuliddamu ne tugabana ebigambo bino. Kubanga bwe tutandika okugabana ebigambo ebikwatagana ku baana tuyinza okufuna kubanga neera kino ekiseera kirungi kubanga abaana bali waka tuula nabo. TV nyingi kati naddala TV ezoogera enjiri ey'obulamu kubanga waliwo ezitagasa ne waliwo ezoogera ebigambo ebirungi kati ekiseera kirungi kubanga obadde bize ng'abaana balaba endongo eza buli kika okusinziira ku TV ze balaba kati tuula nabo bawulire ebigambo ebirungi bawulire ebigambo eby'obulokozi ojja kujjamu abaana abo naawe ojja kusanyuka okusinga okuba nti nno obaleka ensi ebakuze kubanga kati abazadde bangi baleka abaana ensi ebakuze ensi eri kugunjula. Omuntu omuzadde ayatula n'okwatula ensi eri kugunjula lwaki omwana wo yagala mulekera ensi emugunjule? Omwana wo Katonda gwakuwadde Katonda bwakuwa omwana kubanga omwana is a blessing. Omwana mukisa gwennyini oguvudde eri Mukama. Kati Katonda abamutadde emikono gyo osobole okumulungamya kati tomulekera nsi kumulunda. Omwana tula wansi yogera naye abaana abamu babera n'ebizibu nkugambye naye nga talina bwana akyogera
Hagama mami ajja kunzita. Bwana ulira kino, mami ajja kunzita. Abana abamu omwana asobola okukola ekikyamu naye nga yayagala okumuyamba. Okubuyambi ne bubula kubanga mami yali bize, daddy yali bize. Nawunzika nga agenze w'omukwano, omukwano ogutalina kye gusobola muyamba, n'agwa mu kikemo olw'okuba nti tewalina budde bwogera naye, tewalina budde busobola kumuyamba. Ate abalala boogera n'olyoka otandikirawo, kale omwana gwe era nze nategeera n'oyogera kwegamba omwana n'akusuubira nti ha bwe njogera kino mami kyagenda okunkola oba daddy kyagenda okunkola nzise. Nawunzika ng'agudde mu kikemo naye ng'ate wali osobola okumutaasa naye olw'okuba wali tolina budde oba wali mukambwe ennyo n'atataasibwa. Mukama akumpeera omukisa, Mukama akunjagalire. Ebigambo bibadde bingi okusinga leero twogedde ku bigambo by'okuyamba abaana, by'okuyamba abaana kubanga tugabanye enjiri wiki eno wiki ya kubiri nga tugabana olulimi. Ukitegeera enjiri eno ey'olulimi. Bwe munaaba musazeewo nga mugyagadde tujja kwongera tugende maaso nayo. Naye nze kati nzikiriza nti olulimi lwo lutaasiddwa okwogera ebigambo ebibi era nkakasa nti olulimi lwo ogenda dukozesa bulungi. Mukama akumpeera omukisa, Mukama akunjagalire. Olunaku lwaleero bw'oba ng'oyagala kwatula bulokozi mbadde nkusaba n'abaana osobola obayita kubanga lwa Sande mwina we muli bayite mukwate mu kifuba n'abaana bo mwatule obulokozi. Gamba ayi Yesu wange, nkwebaza olw'olunaku lwaleero, nkwebaza olw'ebigambo bye mpulidde. Mbadde njogera bubi era mbadde njatula bubi eri obulamu bwange, eri abaana bange, eri famire yange, naye nkusaba onsaasire era onsonyiwe. Nenonye olw'ebigambo ebyo byonna ebibi ebitabadde mu bulamu so ng'ate olulimi lwange luyina kwatula bulamu. Kati nkusaba onsaasire, onsonyiwe obutali butuukirivu era njatula olunaku lwaleero nti nkuwadde omutima gwange nga sikakiddwa, nga siwaliriziddwa okuweebwa obutuukirivu era njatula nti ndokose. Mukama amannya gange gasiimuule mu bitabo ebyabagenda mu geyena, ogawandike mu kitabo eky'obulamu ku lunaku luli ng'osoma abalonde bo nga nange mwendi. Mukama nkwebaza kubanga okikoze. Amiina. Kale bw'obanga oyatudde ebigambo ebyo, teeka emikono gyo mu bbanga nkusabire. Katonda omulamu, Taata omwesigwa, mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu, Taata nkwebaza olw'abaana bo bano ab'obuwala n'ab'obulenzi abatudde erinnya lyo, abatudde obulokozi. Nkusaba obanyweze, balungamye Kabaka wa Bakabaka, lungamye ebigere byabwe, lungamye obulamu bwabwe, lungamye akamwa kaabwe mu linnya lya Yesu. Boogere ebigambo ebirungi, boogere ebigambo ebigasa, twogere ebigambo ffenna nga bizzaamu obulamu, nga bireeta obulamu, nga biyimusa, nga bizimba, nga bitaasa mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu. Weegulumize Yesu, weerage Taata n'amaanyi go mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu tusabye. Amiina, amiina, amiina. Kama akumpeera omukisa, Mukama akunjagalire. Olunaku lwaleero essaala yange egenda eri akalimi kaffe tusobole okwatula ebigambo ebirungi. Nzikiriza tusabire lulimi lwaffe olunaku lwaleero, tusabire kamwa kaffe, twesabire ngaffe abazadde tusobole okwatula ebigambo ebirungi. Kubanga bwe tunaayatula ebigambo ebirungi tujja kuzimba Uganda. Bwe tunaayatula ebigambo ebirungi tugenda kuzimba era tugenda kutaasa omulembe oguddako, omulembe oguddako kusobola okuba nti munywevu nga guzimbiddwa. So ng'ate bwe tutaayatula ebigambo birungi omulembe oguddako tujja kuba tugusudde. Katonda omulungi, Taata omwesigwa, mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu, Taata tuzze mu maaso go ffenna ng'abazadde. Mukama tubadde twatula bubi
mukama kitange tata tubade twatulo okulemererwa okudde emabega ne tata tusabo sasire sasira sonyiwira ddala kabaka wabakabaka tusonyiwe katonda fe sonyiwe akamwa kafe sonyiwe ndowoza yafe sonyiwe ebikolwa byafe mukama tubade tunafuye mukama tubade tunafuye ku lwomulimu gwe watuwa watuwa abaana okubalabirira ne ate tubade tubasuula nga tubasuulirira abakozi nga tubasuulidde TV nga tubasuulidde ensi naye mukama tusabo sasire sasira mukama kubanga obuvunanyizibwa bwaffe tubadde tuwabuta naye kakabaka wabaka mukama kati tuzze maaso go mukama tusaba otwambaze ekisa tusobole okwogera ng'ebigambo ebirungi yambaza akamwa kaffe ekisa yambaza akamwa k'omuwala oyo ekisa yambaza akamwa k'omulenzi oyo ekisa yambaza abazadde ekisa mukama twambaze ekisa twatule bulungi ebigambo eri abaana baffe twatule ebigambo ebyokulemererwa kubanga tulabye mukama kitange tata Bible egambye nti akamwa k'omutuuki nsulo ya bulamu leka mwa kafe mukama leka kafuke nsulo y'obulamu leka kafuke nsulo y'obulamu ensulo y'obulamu ereeta obulamu ensulo y'obulamu ereeta amagezi ensulo y'obulamu ereeta okusumululwa ensulo y'obulamu ereeta obuwanguzi kabaka wabakabaka tuteekeko ekisa muli nnyo Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu omuwala oyo akukaabirira omulenzi oyo akaabirira omusajja oyo akaabirira omukyalo yakabirira mutekeke ekisa mukama muli nnyo Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu ayatule bulungi eri efamire ye ayatule bulungi eri abaana be ayatule bulungi eri emirimu gye ayatule bulungi eri emikono gye ayatule bulungi eri obulamu bwe muli nnyo lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu ayatule bulungi eri ebigere bye ebigere bye wona webirinnya birabe omukisa otambule bulungi Katonda akwatuze bulungi akozesa akamwako olangirira obulamu akozesa akamwako olangirira obuwanguzi akozesa akamwako olangiye mwoyo mutukuvu akulungamye oyogere ebigambo ebyobulamu muli nnyo Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu era nange nkulangirirako obulamu nkulangirirako obuwanguzi nkulangirirako mu byonna byokola Katonda awo omukisa emirimu gy'emikono gyo Katonda akugulirewo enzigi Katonda akutemere kuba atali kubo Katonda akulabisa essanyu Katonda akusanyuse mu baana bo abaana bo balabe omukisa tewazaala bakulaba nnaku Katonda akulabisa omukisa abaana bo balabe omukisa mu nsi abaana b'omutuuki Bible egambye nti abazadde ly'omutuukirivu linaabanga ly'amaanyi ku nsi abaana bo babeere b'amaanyi mu nsi muno muli nnyo Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu emirimu gyo gyonna gy'okola giraba omukisa amagenda go Katonda anyweza amagenda go Katonda anyweza ebigere byo akuwe promotion akuwe salary increment alwane n'abalwana naawe akutemere kuba atali kuwo akunyweze ku mulimu ogwo gw'abadde asagaasagana Katonda akuviireyo Katonda akugulirewo enzigi muli nnyo Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu omukono gwa mukama ogutayimpawadde gutambulenga naawe olaba obulungi bwa mukama mu nsene y'abalamu webale Yesu omulungi webale tata waffe ekitibwa netendo byonna bikuddire muli nnyo Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu tusabye amiina twatula nti ekisa kya mukama waffe Yesu Kristo n'okwagala kwa ayi Katonda n'okusekimu okw'omwoyo omutukuvu bibeere naffe ffenna n'eri abooluganda bonna emirembe gitagwawo amiina esala yaffe yonna tujibika musayi gwa Yesu famire zaffe abaana baffe emirimu gyaffe emisomo gy'abaana byonna tubibika musayi gwa Yesu mu Yesu akunjagalire Yesu akunkulemberere akamwako omwoyo omutukuvu akambaze ekisa kavemu ebigambo ebyobulamu webale kumpuliriza webale kukutega page ni ya Word of Salvation mukama akutuwera omukisa amanya asigadde ndi Pastor Teddy na Yusuf Jingo nga mvira mu Word of Salvation Ministries International tusangibwa ku Bati Valley kwenyini mwetusangibwa era lockdown bweneba nga batukiriza okuddayo okugulawo ebizimbe mwetugenda okusangibwa ba Word of Salvation babatumidde babatumira babaagala nnyo bagamba nti mwebale kutega mwebale kuwuliriza mwebale ne comments zonna zonna ne sala zonna era nazo bazisiima kama abampeere omukisa mukama abanjagalire naye abanjagalire nange mbaagala nnyo era mwebale kunjagala bye.